Polisi efulumiza alipoota ku ngeri gye baatambuzaamu emirimu olunaku olw'eggulo mu kusunsula abaagala okukiika mu Paalamenti. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agambye nti wadde wabaddewo ebirumira, enteekateeka zaatambudde bulungi nga waliwo n'abantu be baakuta olw'okujeemera ebiragiro by'akakiiko k'ebyokulonda. Kubanga twagenze okulanga mu buno mu baana abadde babawerekera nga mulimu abakozesa olulimi olukyayi n'oluvumaganya aside eri endala ekikola ekitali kirungi. Enanga asabye akakiiko k'ebyokulonda okukangabula abavuganya abajeemera ebiragiro sinakindi obutabasunsula. Lwaki beeyongerayo okuwandiisa oyo oba eyeesimbawo ku kyoba mwemba wa Paalamenti ng'ate balabira ddala nti teyagoberedde oba yavodde ebiragiro byabwe? Balina okuvaayo nabo ne balaga nti abantu bano balina okukangavvulwa. Ayogedde ku kulwanagana okwabadde mu katale ewa Kisekka nga buli ludda lumiriza lunaalwo okuluyiriza ebifaananyi. Tugenda kukolagana n'aba City Council Authority ne bino ebibuga ebirala. Ebipande bino tujja biyoola bwe banga tebireeta mirembe mu kibuga. Ayogedde ku kifaananyi ekiteeberezebwa okubeera ekya kamera enkesi eyalabiddwako mu maka ga Bobi Wine mu kiro ekigezeza olwaleero. Ebigambo ebikatambulirako biraga nti yabadde drone, yabadde ekola ki, etangaza mu maka ge. Alipoota eyo teri waffe ku poliisi. Alabudde abantu abakyagenda mu maaso n'okutegeka obubaga obw'obuseego nti bali bulindala era essaawa yonna bajja kukwatibwa. Abeekireka mu wiiki eno kennyininnyini mulimu abaatwalibwa mu kkooti awo ekira, abamu ne babasalira n'emyaka 7. Agambye nti mu bikwekweta ebyakolebwa ku lwokusatu ku bakozesa ebyambalo ebyefaananyiza eby'abakuumaddembe mwe baasalirako n'ekitebe kya Nuupu e Kamwokya, baakwata ebintu ebiwerako omuli engoye kyokka n'asambajja. Ebyogerwa nti waliwo ebintu abakuumaddembe bye babba omuli n'emikono egisemba Robert Kyagulanyi Ssentamu okuvuganya ku bwa pulezidenti. Waliwo yakozeseza eky'obubbi nti twabbye signature ez'ekibiina ekya Nuupu. Ebintu bye twasobola okufuna mu bifo bino twajjayo berets eza green, obukofiiro obwa green 67, obukofiiro obumyufu obwefaananiza bereti za military 233. Kati bano basimbiddwa mu kkooti ya Buganda Road mu maaso g'abalamuzi babiri okuli Dorothy Mangeni ne Stella Amabirisi, ne babasomera omusango gumu ogw'okusangibwa n'ebyambalo ebyefaananyiriza ebyamagye. Emisango gino bagyeganye nga baakwatibwa mu bitundu okuli Kiyembe, Kikubo n'ebirala wano mu Kampala nga batunga n'okusangibwa n'engoye ezo ku lwokusatu. Munnamateeka waabwe Anthony Wameri abasabidde okweyimirirwa. Abalamuzi kye bagaanye era ne basindikibwa ku alimanda okutuusa nga 21 omwezi guno. Nze Ismail Nsubuga ne Joseph Innocent Ssenfuma ku Lwabukedde TV.